Awo ng'oli ki? Wano nga ndi ku Seroma senior 5. Oli muwala? Kino kansoke nkijjewo. Kati ekyo? Ndi muwala ku St. Charles. Awo ng'oli muwala? Ano ne famire yo? Oli muwala? Wano era ku speech de ng'obawa? Kati wa wokyukira notandika okwambala ku mpale we wano ngenda gikulaga. Okay, we wano senior che senior 5. So wano wokyukira nofuka omulenzi andi mulago kino ng'oli mulago bambi cooperation. Okay, kakati Lubega abantu tunula mu kamera wano babulire owulira otya nga ggwe? Ndi bulungi sina buzibu. Passport eno passport primary biki kubanga amanya gaali ga kikazi kakati passport ne national ID n'ebirala bijja mu period eyo bwe twafunira national ID kati nali okumali maze okumanya wengwa ninteka yamanya ga Lubega Julius. ID we yafulumira mu Lubega Juliet yafulumira mu Lubega Julius nalina okufuna passport nga nkozesa ID mu Lubega Julius n'ebirala. So kati amanya g'ekikazi jukira wali mukazi. Yes, so amanya g'ekikazi wagata. Yes, naye mu biwandiiko bya primary yegali ne mu senior 4 gegaliko. Yes, kati saawa zino passport yo wayingizaamu Lubega Julius. Kati abantu abagamba ati kino si kituufu ekyaki ekyokuba nti nafuuka omusajja nga nvudde mu bakazi ku myaka 16 temuwakana buli kimu kisoboka eri omutonzi. Abawakana kino tekiri si kyabuyaayi. Abakulu we bali abannongoosa amalwaliro gonna n'abakuyamba we bali n'abanyamba we bali n'amalwaliro gonna balina data wange. Tugende kutya olina omukazi tolina musajja yani tumaze gundi abantu bange awo temubayingira munnyo. Tolina mukazi? mulina ssebo. Olina omukazi n'omwana gw'otalina? Azaala mwana naye munaba mubanga ttono mujja mulaba. waliwo possibility ey'okundeka nga ndi mukazi ne bagamba tojja kuzaala kubanga obutonde bwo bulaga olina kuba muki, naye bw'oba omusajja ojja kusobola okukola ki okufuna omwana. Naye ate ekyo nali seetaaga na kingamba kubanga olwedde yali saala yange. Katonda bw'oba akusabya bw'aba omusabye ofune ettaka n'olifuna onyiiga tosobola kunyiiga. So nali musanyufu ku lwekyo. Kuva mu buto waŋŋambe, kuva mu buto wayagala nnyo okubeera omulenzi kyovula wasamba nnyo emipiira n'abalenzi. So kati abasawo we bagamba ono sayansi. Nali musanyufu nnyo kubanga we bakiŋŋambira baŋŋamba nga tukyalina mu kasenge nti amannya go gagenda kuvaako N gagendeko LU Lubega from Lubega to Lubega. Ne banyinyonyola navaayo mu kasenge ng'essanyu kiraka nze alisinga mu nsi yonna. Ne ntuuka mu maaso ga maama wange ne ssenga wange ne babaluka ne bakaaba naye ng'ate nzira essanyu lyange. Simanyi oba amaziga ga ssanyu oba ki kubanga nze mwana omulenzi yekka maama gwalina. So mbadde ngamba nti siina kingi naye buyambi bwe nawa nakwata katono kennina nenzizaayo eri abo abatalina. Waliwo omuntu atasobola ku affordinga kwota y'akawunga naye nga waliwo ayina asobola okugula. So nakwatayo kilo 10 nenzitwalira RDC waffe Lubaga ne musuubiza okuddamu okuwayo endala 10 n'amatooke era nakyo nakikoze nenyongerayo endala 10 bye bibiri n'akamotoka k'amatooke kalamba nembitwala. Sigamba nti nina oba neejalabyawo baki naye olw'omutima ogwo badde gamba basawo bantuuza ne baŋŋamba omusajja alina okuba n'obuvunaanyizibwa mu nsi, olina okulabirira abantu bo, olina okufa. Nembimanya nenzikiriza nga sikakiddwa. Kati nze muntu alumirirwa munnange nti nze ne bwe mba n'omutwalo ng'ogwetaaga ng'okuwa nensigala nga sirina. So akasente akatono ke nnalina nakuwaata nenzirizaako eri omuntu atasobola kwetuusaako kyakulya.
Yesebo kyekyampesaayo nga bwe walaba ku TV. Kusomoozebwa ki kwayise? Kusomoozebwa sina actually sina kwa amaanyi nakuyina edda naye sikyayina. Kubanga buli muntu akulaba mu ango ye. Oli agenda kuyita kino, oli agenda kukuta ono, oli agenda kukuta, which is very okay with me. Kunsi kuno sitera kupleasinga nnyo bantu. Sitera kwagala kukola nnyo bigenda kupleasinga bantu as long as I please my God. So gwe yogera kyoyagala ate nze muntu ogenda okwogerera ebigambo olufukunya nze nkutunuulire nkuyiteko nga tebinkonyeeko. So oli ne bwayogera ki ne bwakola ki, it is well. Yes, so sina kusomoozebwa kyova olaba era nvuddeyo nenjogerako nammwe nti nsobola kimanyi bitambula wala nnyo kati sina buzibu oli ne bwantwala ati oli ne bwayogera ki oli ne bwakola ki nebaza bwebaza Katonda kubanga it was my desire. So omuntu yebuuza obuvumo obujjeewa okuvaayo ku mpewo n'ogamba abantu nti ze bannange nali wendi kati ndi wendi abawala tebakudduke ne bakutya ne bagamba omuntu ono. Kyammanyi nti Katonda kyeyatonda okuba kiba. Bw'aba Katonda nga yantondebwa nfuna omuwala oyo era nja mufuna oli ne bwanziruka nze seesiba ku kintu nze nzikiriza amazima n'enfuuka ow'eddembe. Sina kyentya sina, I'm just a happy man. Sina buzibu oli ne bwanneegobako ne bwanneega abantu abandi okumpi bamanyi nti ndi blessing gye bali. Abanneetoolodde bamanyi kubanga nze muntu w'abantu omuntu asobola okuyiwawo omubiri ku lw'abalala. So sifaayo balala kye boogera. Byonna byaliwo bibaawo tebitandise leero. Tebitandise leero era tebijja kukoma ku nze. Ne waliyo n'abalala nga tebalina buzibwe nenga no baba babayisa no. To me it's well. Anjagala njagale atanjagala abireke full stop. Kati njagala owe abantu advise waliwo abantu omuntu ayinza kuba sigwa asembeyo okuzaalibwa bw'otyo okitegeera tusobola ofunayo omulala abali mu kategole bw'etyo magezi ki ge wandibawadde abantu nga omuntu ye kennyini azaalidwa bw'ati tusobola ofunayo omuntu azaliddwa bw'ati amazima mba neetaagana kumulabako maaso ku maaso njogere naye ebigambo nze muntu asobola okwogera ebigambo Katonda yampa obuyinza n'amaanyi ku lulimi lwange nsobola okwogera ebigambo eri omuntu agenda okwetuga omuguwa n'agusalayo kennyini. Yes, ndambuddeko mu nsi wane waffe nze njogera ebigambo eri omuntu omutima gwe ne guwona gubadde gumuluma oba ayita mu mbeera n'aterera. Yes, obuyinza n'amaanyi buli ku lulimi lwange Katonda yabumpa nsobola era omuntu azaliddwa bwato ntamugumya bugumya namugamba aleme kwetwala nga abalala bayinza omulaba kubanga abantu nga ffe abamu batulaba mu ango ndala abamu bakutwala batya no oli muntu nga balala. Omuntu ayinza ogamba nze bannange kino at least kannette because naye ng'ate gwe waliwo embeera gwe wagiyitamu tolina lwaki oba wetta. Bayibuli egamba nti Katonda kye yatandika aba alina okukimaliriza. Bw'abanga Katonda akutadde tuyita mu kugezesebwa mu bulamu okw'enjawulo. Katonda bw'aba alina kyaleese mu bulamu obwo kakasa ne bwe kuba kufa. Katonda takola nsobi. Katonda bw'aba akutadde bw'ati alina ensonga. Aba alina ensonga oyinza okubutamanya gwe nga gwe kati naye osobola oggimanya. Nze kati ndi blessing eri bakadde bange eri baganda bange eri mikwano gyange abantu abanneetoolodde naye singa netta nandibadde ntya blessing eri abo. Ndi blessing eri abantu be nakwatidde akamere ne nkatwala bagagabe. Ndi blessing kati singa nafa. So tewali nsonga muntu kuituuka mu embeera eno ne yeeyimbamu omuguwa. Tewali nsonga. No, okay. Tewali nsonga lwaki oba okola ekyo. Ne bwoba onyigiriziddwa otya kubanga nze nanyigirizibwa. Nasooka kusigala na maama nga tuli ffekka. Tusula kiwaatule wansi eyo ennyumba ya mitwalo 3 gye tusasula nenga n'omwezi gibula. Ng'enkuba bwetonya ennyumba ejjula amazzi. Twayita mu kunyigirizibwa tebize buzi. Okunyigirizibwa mu nsi ne ba process olina okuyita mu kino na kiri okutuuka wolaga. Nava mu mikono gya ssenga n'engenda ewa maama n'ensigala ne maama ne bato bange ne embeera teyali nnungi paka naye nga tukkiriza Katonda ku makya mu ttuntu n'akawungeezi. Bannaye Katonda tayiwa. Ate bw'omunoonya akuviirayo twakkiriza Katonda nnyo paka. Kye mwasooka okukola kukkiriza nti embeera etuuseewo kati ekkubo liriwa.
ffe tetuliraba tetuliina Katonda n'akuba ekkubo watali kkubo yekka. Era omuntu ali eyo bannange ayita mu mbeera ey'obuzibu bannange weekwate Katonda. Ffe abaana b'abantu tetubaawo budde bwonna. Oli ne baba nga muli balongo bwe bati munna asobola okuvaamu nosigala mu bbanga maama waakuzadde akuvaamu ne Katonda tasobola kuvaamu. Tasobola. Ffe tetubwa kumwekwatako tuba kwemalamu maanyi kukola kino. Kati singa tuliwa singa tuli ku kisinga mbakwata muguwanga bw'ogambe oba kunywa butwa n'enfa singa ndiwa wandinsanze wa ssebo. So nze ngamba abantu abali eyo bekwasa Katonda tewali kirala. Baganda bo abafamire tebakusosolamu nga bakizudde nti ono nno omwana alaka bamubbululiramu kuba Abafirika obumanyi bo tebaluwa yagamba bwa omwana balaka bamuyisamu ebintu. Waliwo okusosola okutono okwaliwo okuva eri taata naye ndowooza yamanya amazima n'amanya nadda. Taata tetwandimukonyeeko nnyo naye teyayimirirawo ge mazima yadde namusonyiwa nabivaako naye teyayimirirawo era abakulu abanyamba Mukama abampeere nnyo omukisa. Sikulimba abakulu abanyamba okuyita mwene embeera financially Katonda abampeere nnyo omukisa. Nawulira kwaliko Sudiru baana baaliwo mu mbeera eyo. Nasooka nennyambibwako abakulu aba URA si URA ng'ekitongole naye abakozi beekolamu omulimu nga bakuliddwa Madamu Mugamba n'omukulu Mugamba ye mwami we Isaac mukulu Sudiru naye yannyamba namutomera na butomezi najja namnyamba ne musaba ssente n'azimpa enkeera pati mukulu yannyambye na leero simanyi kye ndimu wabula okufukamira ne mumusabira oba ne mbasabira Pastor Robert Kayanja yonna gyali Mukama amuwa omukisa kubanga anyambye nnyo yayiwawo omubiri kusabira kola nsabira actually omusajja oyo yanzaala nannongosesa nanzizayo n'ensoma na buli kimu nanjagala ng'owuwe buli kimu na leero mwagala nnyo Mukama amuwa omukisa era aleme kujula kintu kyonna mu nsi. Kitegeeza Josa nze nzikayo wansi kumirako ssente lwakubaganya okuŋŋamba ku taata yadduka budduzi taata yabivaamu sagala kwogera nnyo ku taata naye yabivaamu from day one uje nakola ki nabita nayogerako n'ebirala ebitali birungi nze nabiwulira teyabiŋŋamba naye nabimanya awo mwana si wange biki omanyi bataata bekwasa musambwa biki naye it is well Katonda yantonda yasinga okummanya naye abakulu abo bannange mbeyanza maama ye yagamba nti oba musambu oba ki oba jjini nzaamuwongerera azaala ekibi akiwongerera be bakadde webale nnyo taata ye n'agamba nedda alimba yes abasajja babikola lwakuba nze siri kikola ne bwe kiri baki so mujogere nyangu taata alinga yagamba nti oyo omwana alaka si wange maama olayika olina gye wazaala omwana nze sibazaala webale nnyo naye ate nga bw'ontuuza ne taata oyinza obutatwawula ennaku zino badduka naye nze mwagala mwali konsalinga mwaddamu yes Musumba Kayanja yantuuza nambulirira nnyo naŋŋamba toba na bukyayi tokyawa biki muyiziddeko bingi nnyo so nagamba taata era naleyo simuyinaako buzibu naye nga tekisoboka kuva kimanga gwe kunkola nsobye ngenda kukusonyiwa naye nga nkijjukira yes ku mutwe tosobola kati nyinza okwerabira gye nvudde wange tata sagala yingira nnyo mu bya famire era togendayo nnyo ge mazima kyenkusaba oba tata togendayo nnyo Lubega alabika alina iso ne taata naye nga babimala ebyoku nsi naye nga mu bwongo alaka yasigala nakyo so njagala olekere maama obubaka ne bamaama abali eyo mama ngo omulungi omumbejja ndagano Rosemary kwagala nnyo webali kumbeererawo webali butanziruka webali butansuula Mukama akumpeera omukisiro wangaale ofune ebirungi byonna nja kukola ekisoboka nkusanyuse jjajja wange nkwagala nnyo ate muveeko ye ali ku another level omute yes jjajja wange nkwagala nnyo
muko mukyala Eva mukyala Kolono ebusubi mwagala nnyo nnyo. Taata mukulu Bukenya Robert nkwagala nnyo yonna gy'oli naye Mukama nawe akumpeera omukisa. Ninayo kyensaba kanjogereko katono briefly. Nzizaamu amaanyi omukazi oba omusajja ali eyo ng'anyigirizibwa mu mbeera emu oba endala alumwa ayita mu bulwadde. Nsaba Katonda akungumize era nsaba oyite mu byonna by'oyitamu. Nsaba yenna ali eyo ng'olina ebirungi by'oyitamu mu ngeri emu oba endala weebaze Katonda n'ayita mu buzibu obw'enjawulo Mukama akugumye era nsaba oyongere okwekwasa eri Katonda. Neeyanza abantu abambeereddewo nga bwe mboogedde baganda bange mikwano gyange ab'ennyumba yange Mugerwa Mavini Aroni Agi Mamelaija Mavis bannange mbagala nnyo benkonyeko ne besikonyeeko Omukama abampeera omukisa. Ssaabasajja Kabaka wangaale kulwa Katonda n'ensi yange. Tebiri mu sayansi nti simanyi biki akaloboozi biki omusajja n'ebirevu ku ebiri n'amaka galina n'omukyala amulina. So kino kibeere kyakuyiga eri bataata bannange. Omuntu bw'oba omuzadde ate todduka buddusi n'olekera maama kubanze kati kyempiikinze titaata alaka ye yadduka ye yamalamu omusubi ebibozi ti mwana se wange kiragazibe zimanyi sayansi kati omusajja woono agabana buyambi ali oke yevuga akola ki buli kimu akikola. So kati singa omusajja yafa mwamutta busi ne mugamba nti oyo afe n'okufa singa bino tetubituukako. So ffenna abayita mu mbeera eno bannange tubeere bakakkamu Katonda buli kimu akimala. Kyenzudde mu bigambo bya Lubega buli kimu Katonda asobola okimala kuba ye yakitandika. So mwebale nnyo mwebale ddala.